بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم. برق الرسالة وأدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه ومن سار بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني والأخوات في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala increase the time we are going to spend here. May Allah subhanahu wa ta'ala, the answer to the seekers, bestow upon us His guidance, conviction and sincerity. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us the world. May Allah subhanahu wa ta'ala give us peace, love and reconciliation among ourselves. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive our dead. May Allah excuse them. May Allah subhanahu wa ta'ala pardon them. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon them. May Allah subhanahu wa ta'ala make their receptions honorable. May Allah subhanahu wa ta'ala exchange their homes for the better homes. May Allah subhanahu wa ta'ala exchange their families for the better families. May Allah subhanahu wa ta'ala, by the virtue of His mercy, Allah is the kind, is the merciful, is the fountain of easiness, protect them from the torments of the grave, the torments of the hellfire. May Allah subhanahu wa ta'ala admit them in Jannah Firdaus. Akaseera ako tusoose kusabirako abantu baffe abaagenda. Lwaki? Nti ntunuulidde abaana abali wano, aba Fairway abali wano, nga sikakasa nti mwenna abazadde weebali. Weebali? Are they there? Tuyinza okugamba nti bonna weebali? Kati bwe ntandika nga sibasabiddeeko mba mubi. Bwammwe abantu abangi, we don't know what it means by losing a parent. Okufiirwa muzadde, that simple torture you get, wallahi eyinza okubeera mu bulamu bwo mpaka n'ofuna envi. Kati mmwe abazadde abali wano abakyalina chance nga mulaba ku baana bammwe, mwebaze Katonda. I have a friend of mine, nagenda fa abasiraamu, Muslims who are here, kimanyi mulimu n'abatali basiraamu, but Muslims who are here, fe bw'ozaala omwana, ku lw'okusiima Katonda, omwana gwakuwadde osalayo kye bayita aqiiqa. Omusajja ow'omulenzi bamusalira mbuzi 2, omwana ow'obuwala embuzi etya. Kwebaza Katonda kuwa omwana. Naye omusajja yampita ng'agenda kusala aqiiqa, n'asala embuzi 2 ne tuzirya. Naye tumala zirya amubuuza, abaana baliwa b'osalidde aqiiqa? Naga nti mukyala wange yakazaala enzaalo 5, naye tewali mwana yali atuuseeko mu top class. Bafa wakati w'okuzaalibwa ne top class. Lwaki osala aqiiqa? Naga nti I have to appreciate Allah, lwa nsonga andazeeko nti asobola okukola ki? Nsobola okuzaala. Abazadde abakyalina ku baana wano, mwebaze Allah. And who gives children is Almighty Allah. Lillahi mulku samawati wal ard. All the kingdom of the earth and the heaven belongs to Allah. Obufuzi bwonna bwa Katonda. Yakhuluqu ma yasha'u. Atonda bw'aba yagadde. Ayinza okufuula brown nganzi. Ndi brown. Ndi brown. Ndi brown. Lwakasana. Lwakasana. Allah atonda bwakoze eki? Bayogedde n'abatonda nga bawanvu, bayogedde n'abatonda nga bampi, bayogedde n'abatonda nga beeru, bayogedde n'abatonda nga baddugavu. Yahabu liman yasha inatha. Era gwe omuntu wagamba nti nkusinga obweru, nawe mugamba nti nkusinga obuddugavu. Mugwaddro. Nkusinga obuwanvu, nkusinga obumpi. Kati oba towangudde. Nkusinga obunene, nkusinga obutono.
nkusinga obugezi. Leka naawe. Kati Allah yatonda. Yahabu liman yasha inatha, gwayagadde n'amuwa abaana ba bulenzi, wa yahabu liman yasha dhukura, gwayagadde n'amuwa abaana ba buwala. Oye Allah. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, he may couple them, n'akuwa abalenzi n'abawala. Wa yaj'al liman yasha aqima, gwayagadde n'amufuura mugumba sterile nga tagenda kuzaala. Innahu alimun qadir, is the ever knowing, is the ever determining Allah. Kiri abaana Allah yabatuwa. Nammwe abaana Allah yasalawo zaalibwa mu family eyo. Kyova olaba, in my introduction here, ngezaako bategeeza appreciate kyoli. Omwana ali wano, appreciate kyoli. Ne bw'obanga omuzadde yakuzaala, gw'omulaba nga si yeyandisaanidde okukuzaala, ebyo birowoozo bye bifu. Olwaliro abaana, if we are told to make desire, to make choice, then they put different parents in your village, then they tell you to choose. Ntugona choosing yajja okufuuka muzadde wo. Waliwo agamba nyinza obutachoosing yanzaala. Oyo abayi entegeera y'eba ntono. Oli ne bw'aba nga talina kyakwambala, ne bw'aba afaanana atya, oyo muzaddewo. That's why in Islam we say, omuntu yenna, omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam, whoever claims n'alaga omuntu yenna that is my father, nga is not your father, falyatabawwa maq'adahu minan nar, alinde obuddo bwe nga muliro. Katata oyo. Abazadde abali wano, we bali abazadde. You have parents here? I want to talk when I know people I'm addressing. Do you have parents here? Tulina abazadde abali wano. Abazadde munyambe munsaasire mwandike ku mukono manye benjogera nabo. Tulinako abazadde ng'oli muzadde. Kale be bazadde bagambye mukiikirire, si bwe kiri? Mwebala okujja abazadde. Amaloboozi nga gasiga abazadde nnyo. Mwebala okujja abazadde. Amaloboozi ga abazadde abo. Kale abazadde bokka, mwebala okujja abazadde baffe. Mwebala okujja abazadde baffe. Mbawulidde mwebali. Now, abazadde twebaza Katonda okubasobozesa okubanga mujja wano ne mujja ne mukiikirira abaana bammwe. Where is my point today? Obulamu bwange njagala nnyo kwogerera abaana abato n'abavubuka bali agements bange. Tugenda kwogera ku kintu nga kikulu nnyo. Abantu okubanga tuwona okubonaabona kw'ensi. Olwaleero mu maka tubonaabona. We are lamenting at schools. We are crying on the way. We are crying everywhere. There are few people who are happy. Njagala mumpulize, I don't want vocalization. Bwe mwogera temujja kuwulira. Fena tuwulize wano. Abantu babonaabona Munsi. Babonaabona waka. Families ennyingi. Ogenda n'okaaba waka nga tonaakujja wano. N'otuuka ne wano n'okaaba. Obulamu bwonna. Ebituleetera okubonaabona bingi. Kimu ku bituleetera okubonaabona be bantu okuba nti they are cast. Manyi okubeera cast? Okubeera n'ekikolimo. Okubeera n'ekikolimo takunu maturudu min rahmatillah. Allah aba yakugoba mu kusaasira kwe. Allah bagoba mu kusaasira kwe obonaabona mpaka ne bw'obeera ne ssente. That's the first reason. Olwo omwana oyinza okubeera ng'oli cast. Nga gwe ebizibu byo byebyo. Oyinza okuba omuzadde ng'oli cast. Naye ng'ebireetera abantu okubeera cast. One, bantu okuwangaala nga tebafaayo. Osobola okuwangaala obulamu bwonna n'obonaabona. Omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam,
nti ebintu bisatu bireetera omuntu okubonaabona mu nsi nga tanatuuka wa Katonda. Can you listen attentively? How many? How many things? How many things? The three things can let you go through challenges throughout your life. You lament, you cry, you shed tears. Obulamu bwamwe ne mubonaabona, waka ne mubonaabona, omuntu oyinza okumala emyaka 10 nga tokkutangako. Omulowooza abantu bakkuta. Mukimanyi nti waliwo amaka gaffe nga ne vocabularies endala ebigambo ebimu twabigobamu. Nkuweeyo kimu. Manyi nti waliwo amaka nga temukyali kigambo nti bannyongere. Bannyongere. Ewammwe gye kiri. Oli chance tigwe ekiyinza okuvaayo. N'onywa amata nga babawadde ekikopo kimu kimu. Noga nti mami banyongeremu ekikopo ky'amata. Ne muli enkoko. Buli bamuwadde ebifi 2. Noga nti banyongereyo ebifi 4. Obulamu bukyali mu maka gamu. Okimanyi nti waliwo amaka nga temuliimu kunaaba sabbuuni anaaba. Nga terigula sabbuuni nti wakunaaba, ng'anaaba yenna akwatako ono ayoza. Oyagala kuwakana? Gwokimanyi nti waliwo amaka nga tewali baana bana nga bonna buli omu yeebaka yekka yeebika yekka. Musula mwenna nze tombikula, nze tombikula, tombikula nze tombikula. Kati ebintu bisatu bireetera omuntu okubonaabona. Ekisooka ekikuleetera kaasi n'okubonaabona nga kikuleetera kubonaabona mu nsi. One nga kigenda kuleetera okubonaabona mu nsi. Al-uquuqul walidaini, okuyisa bubi abakadde. Bw'obanga oyisa bubi abakadde togenda kusurvivinga kubonaabona mu nsi. Yali ntambula kwawo nga wakyayamaani zaidi nayitako mukyala awo manyiyo obulungi. Nesanga omuvubuka ng'akutte kibooko akuba maama. Kyale mukadde naye musajja muwanvu bw'ati mukulu. Nembuuza abaaliwo nga nabalolera balabaka firimu. Ono ani akuba? Naye ekyo kitabani kye bulijjo kimukuba. Nange nengendawo nemenya kibooko nga mpanvuko bweti. Kwamwe mba nyina omuggo ne bw'oba ntotera oyinza obutampisaawo. Nemutema enkoni. N'agenda n'agwa mu mwala. Bw'agwa mu mwala ate omuzadde n'avaayo n'agamba nti musirikale tomutta. Nali mu ssuuti ndowooza yalowooza ono kati oba afande waawa. N'agamba tomutta. Tosobola kuyisa bakadde bubi n'ofuna emirembe. Ekyo kyona kye babuulira. Buli lw'oyisa obubi abakadde naawe Allah akusasula. Waliwo omusajja yakwata muzeeyi we nga mukadde n'amutwala genda amuziike. Ng'alaba akaddiye takyalina kyasobola. Naye bwe yamutuusa gy'agenda omuziika eyo mu ddungu, muzeeyi n'atulika n'akaaba. Namuze kye kikkaabya. N'agamba ntegedde ekyondeetedde wano. Ogenda kunziika. N'agamba nti jjajjaawo nga ye kitange bwe yakaddiwa n'atuuka mu myaka gyange namuleeta awo olaba awo we namuziika awo. Mutabani n'akaaba n'akwata muzeeyi we n'agamba atuddeyo. Allah gy'ali amusasula kye yakola. Buli lw'oyisa obubi abakaddeyo namba 1 ogenda kubonaabona. Namba 2 ekireetera abantu okubonaabona mu nsi. Azulma mu hadithi waga nti albagi, obulyazaamaanyi, obubbi. Abantu tuli waka muwangaala waka ne maama wammwe nga waliwo enkoko ebiika awo ewammwe, enkoko nga ya neighbor. Naye mukanya gamba temugikanga. Bweweza amagi 5 nga mulyako 3. Ya neighbor mugimanyi. Era ekera kujja n'ebiika amagi temugikanga. Abantu muli awo mwine ebidomola jerrycans naye nga wallahi mwabibba ku bbowa. Otuuka ku bbowa n'osanga ebidomola bipya n'okuutirizako erinnya ly'ewammwe. Taata Musa, taata gundi. Era omuzeeyi taata akajja kukusiima mwana gw'oli mugezi.
waliwo abamu nga musula mwekka mu maka gammwe ng'olina woosula olya kikomando buli siwaani gye bakuweerako ekikomando wansi w'ekitanda waakaweze siwaani ezi. Waliwo abamu muli mu masomero wano wajja wano tolina seeti naye ogenda okulaba nga seeti eyinjiwalamu ebintu obba waliwo omukebe nga guli empty ogenda okulaba olinamu protractors 3 olinamu kampasi emu eriko akapiira ka bulaaka ka pulastika kali endala eri bbeya olinamu equipments zonna. Abazadde baffe eyo tubeera mu maka gaffe naye nga yagula poloti 5 ku 5 ogenda okulaba nga poloti ekula bwebaddemu okugipima nga eri 7 ku 5 bakubuuza wano yayinjiwala etya nali ntereeza lusalosalo buli lwatereeza olusalosalo poloti gekola ki? Abantu abangi mulina obugatto nga si bwammwe. Abantu balina ebitabo bakuutirizako amannya buli olyaza amaanyi bwoti mugenda kubonaabona mpaka ekyokusatu ekireetera omuntu okubonaabona ng'obulamu bwonna owangaala obonaabona. Bagambye okubanga abazadde obayisa bubi namba 2 okulyaza amaanyi jagwa bakano no tutereera tubeera n'omukono tetereera bw'atabba tetereera katugwabba bulijjo wanika omukono nti ndi wano wanika nti nze mubbi tukusabire edduwa kuba sheitani yekubeerako katusobola kubba n'owona. Ebyo bituleetera okubonaabona mu nsi. Ekirala bituleetera okubonaabona mu nsi ng'omuntu ojja kubonaabona obulamu bwo bwonna y'omuntu okuwangaala nga gwe obulamu bwo bwonna owangaala obulamu bwo bwonna toyagaliza olina ensaalwa fitina jerasi invi nga omuntu ne bw'ayambala bwambaza engatto nga mpya ya ssomero tubula amasomero twambala uniform era omuntu amulaba n'awulira ng'afa nogamba obadde ki? Mumanye engeri gy'otegeera omuntu ng'alina ensaalwa? Mumanye engeri gy'omutegeeramu? Tumutegeerera ku bino wammanga. Ekisooka albuka in the neema when is shown any favor Allah has adorned to you. Bw'omulaga ekirungi kyonna Allah kye yakuwa ogenda okulaba ng'ayagala kaaba threatening to cry. Kabonero akalaga nti ono omuntu alina ensaalwa mubi. Era osobola okujja day 1 n'ojja n'akagatto kalungi n'akutunuulira kako bakagulira kako byaddala tebaba banja kako gana mutula mu maaso ayagala kaaba manti oyo omuntu alina ensaalwa. Ekyokubiri ekiraga nti omuntu ono alina ensaalwa era taliwangula bulamu buno obw'ensi y'omuntu okubanga ogenda okulaba akabonero akalaga nti alina ensaalwa kutandika okwejjusa. Naye kale nze nnyina n'abazadde balina essente singa ababo naye raba nze ekigato kye nyambala kale nze oba nabaaki kale nze kasi atandika okukolima nti omuntu ono mubi. Omuntu yena bw'omulaba n'akantu akalungi musabire nga nti Katonda akuteeremu omukisa. This is the thing we do. We are talking about, our topic is why do people suffer? Lwaki abantu babonaabona? Olwaleero ensi ebonaabona lwaki? Lwa nsonga nti abantu abangi tetwagaliza bannaffe. Gweyagaliza munno. Kaaba muuko nga munno tafunye emmere nga gwe okaaba. Olira ono. Mga nti gwe ki? Sifunye lanchi. Ojeyo akatambaala. Akubuuza kyo kikaabyo. Ono tafunye emmere. Alwaga wallahi sobola. Allahu fi awni al-abdi ma kana al-abdi fi awni akhi. Allah abeera naawe ebbanga ly'obanga oli ne munno mu kizibu. I was in one of the classes, I was still teaching in some of the schools. Naliko mu class omwana n'ava eri ng'akaaba eri emabega. Najala nga Sheikh, would you mind helping my seatmate? Ninga abadde ki? Nanga but this girl went for prayers. By the time she came back, lunch was over. Muyambe. Naye ngono omwana azze okungamba ye akaaba. Laba abaana balina ekisaggo.
nenkwata musawo nalinamu akasente kange nemuwa akasente akamumala okweyagala nga mugende mulye genda ne munno. Kati bw'oba osaasira munno mu kizibu kye naawe Allah abeera mu kizibu kyo. Ekirala ekireetera abantu okubonaabona be bantu okulemera ku madhambi. Gwe n'olemera mu madhambi Katonda bye yakugaana obiremerako. Olwaleero abazadde abali wano munzikirize mbabuulireyo kimu ku bireetedde abantu gamu ku madhambi abaana ge balemeddeko mu masomero. Not this school is okay. Naye waliwo amadhambi amanene agatali wano ntya n'ogoogera ku kamera wano ng'ago amadhambi gabunye ensi yonna. Edhambi eri common nnyo kanjogereko limu. There is what we call homosexuality. Mwaliwulirako? Kuvuga olupanka. Kuvuga ki? Mu Lwarabu baliyita al-liwat. Eryo liri mu masomero nnyo. Omuntu avuga olupanka. They told you, open that door, for you open this. Njagala mbabuulireko ku report ya Dr. John Jr. There is a doctor called Dr. John Jr. He's not a Muslim. But when he was writing about homosexuality, and I want you to listen attentively, so that when it comes to our school here, immediately we ban it. We fight it. Teachers present, allow me to convey this message because it's so touching that it can drive you into tears. Dr. John Jr. was talking about one of the sins committed in the world. And he talked about homosexuality. Nagamanti, those people of homosexuality, they have some aspects of which these aspects, some of you have never heard them. Baina bye bakola ng'oluusi ffe tetubiwulirangako bano abavuga empanga. Tusaba Allah abazadde abali wano n'abaana abali wano bino bye ngenda okwogera tebituukanga mu maka gaffe. Mugambeko amiina. Omuzadde lunaku lumu yaddako waka. Mukyala baali bayawukana n'omukyala ng'omukyala yagenda kati taata yabeera n'abaana. Ate nno mwe waakiri muli bakulu. Bano baali mu primary. Waliwo primary 5 and primary 7. Bombi ba bulenzi. Omuzadde bwe yagenda okudda bw'ati teyajja na mmotoka. Agenda okutunula ku ddirisa wali ng'akaana aka primary 6 kawalampye owa 7 kamwebagadde kavuga lupanka. Omuzadde n'agamba, what is this? Have I lost my sight? Wallahi nga byaddala akaana kavuga olupanka. Ekyasinga omuluma nga kakutte blue band bwe balyako okulabuketinga olupanka. Omuzadde n'ayingira n'akuba olugi ne baggulawo n'ayingira n'ankubira essimu ssaawa 7 kiro. Nanga nti Boogere ampita nnyo Munyankole. Nanga nti Munyankole akaana ngenda kutta abaana bange. Nimuga ki? Nanga nti kambatte. Ninga totta sooka oleke nzije. Ne tufuna akapicha awo ne tugendayo. Nensanga ng'ali serious ayagala kubatta babaziike. Era bwe twamwegaye n'akwata abaana batwala ku poliisi. Baasuleyo kawempe wali. Naye nga ki ng'abaana bano kyabasazeeko takirabangako. Kati goyinza okulowooza tekiri wano naye nga bijjudde wano mu nsi. Era yagamba Dr. John Jr. Are you listening? Dr. John Jr. yagamba nti bayina abaana abo bye bakola mwe bye mutasobola na kusuubira. Kambabuulireyo ebintu bina bye bakola owulire obulabe bw'abantu abo. Gwe bw'olaba ng'omuntu ng'avuga olupanka manya bino byakola. Bayina ekisooka bakiyita anal sex. Anal, whenever we talk of anal, you understand that is the hind. Are we there? Anal sex
kwe kuvuga olupanka naye nga baluvuga bayita mu lujja olw'emmanju luli. Olaba oluggi lw'emmanju tebayita mu luggi lw'emiryango naye mumanyi Oluganda mmwe. But in English they are easy to say. Are we there? Omu Luganda bizibu. In English you can say they play sex using anus. Through the anus. Are we there? Aspect mujulidde. Bayina aspect ey'okubiri. Bana bali mu nsonda mbiwulira byenjogera. Bakama bange. Bayina ekyokubiri kye bakola. Bakiyita oral anal sex. Oral anal sex. When I talk of oral mba ntegeeza ki? Mwe abasoma science. When I say oral, what do you understand? It is related to what? The mouth. Kati bayina kye bakola bakiyita oral anal sex. Is the act of playing sex using their mouth. They get their mouth and put the mouth in the anus. Bwe batakola ekyo baddira ne basenya sex naye nga bayita mu luggi lw'emmanju kye bayita oral anal sex. The other one was anal sex, but this one is oral sex. So disgusting. Bayina kye bayita fisting. Fisting is the act of fisting, or sometimes is termed as rhyming. Who has that phone? Hey, please press it. Bayina kye bayita fisting. Sometimes is termed as rhyming. Help that boy. Rhyming. That is the act of inserting their forearm, sometimes up to the elbow, through the rectum, the anus. So that is the most destructive aspect in homosexuality. Katugo bw'olabanga ng'oyagala bingira kubitandikako, go and try that phone outside. You remove that voice. Hello. Bw'obanga oyagala kuyingira homosexuality, bino manti ngenda bigumira. Bagiyita fisting. The act of inserting their forearm, sometimes up to the elbow, through the rectum. Bakwata omukono guno ne bagwinza mpaka wano. That is the most destructive aspect in homosexuality. Allahu Akbar. It destroys all the alimentary canal. Obye mbagamba mbitegeera. Kati gwe oyagala kutandika kuvuga lupanka manya bino ino bikola. Ogalamire wali, aleeta omukono, aguubemu, agukukube, oyaziine. Era bw'oliwulira omuntu yenna akulimbalimba, manya kyayagala okole. Bayina aspect endala gye bayita sexualization of human wastes. Sexualization of human wastes. Sexualization of human wastes is the act of eating feces as a way of enjoyment. Bwe basanyuka ennyo baddira obukyafu ne balyako. Oba balyako batya oba kajiiko simanyi. Owulira homosexuality weeri. Kati abo bagenda kubonaabona mu nsi obulamu bwonna. Bale parents present, abazadde bange abali wano abalungi. Twogera tulaba lwaki abaana baffe babonaabona. Lwaki abaana baliko ebikolimo. Osasula ng'abalala. Abaana bawe ssente ng'abalala. Abaana bafiidinga ng'abalala. Naye abaana ne bawungawunga. N'osanga omwana ye okuyita exam kyekyewuunyisa. Okugwa tekyewuunyisa. Nga bw'ayita yeewuunya. Nange neewuunyizza. Ffe twalina omwana always yabeeranga second last. Buli we yasomanga
ng'abeera second last. Second last ntegeeza addirira asembayo. Kati lumu yajja mu office n'asanga ono bulijjo abeera last asaba lukusa tugenda mu exams, like now we are in exams now. Alaba ono asaba lukusa ayagala genda waka, n'ambuuza director ono omwana alagawa, nti omwana yalwadde adda waka, naga tomukkiriza genda, ayagala agende Ensembe. Wabwe avaawo bw'ati nze nkola ki? Kati abeerewo omusinge nga ye yakkiriza alina okubeera second last ever. Lwaki abaana baffe baliko ebikolimo? Ne tuleetayo point egamba bw'oyisa bubi abazadde obonaabona, ekyokubiri bw'obeera mubbi obulamu bwonna ng'obba obonaabona, ekyokusatu abantu okuwangaala nga bakola ebyo Allah bye yagaana Katonda. Mu ebyo ne mbagamba mulimu ekikolwa eky'obulabe ekya homosexuality. Ne tukinyonyola Dr. John Jr. n'atugamba nti waliwo bye bakola aba homosexuality bye mutawulirangako, they are above our own reach, among which ne tugamba they have what we call anal sex, that is going through the anus in sex. Ne tugamba number 2, they have what we call oral anal sex, whereby they use the mouth in the anus. Ne tugamba number 3, they have what we call fisting or rhyming, is the act of inserting their forearm, bayingiza omukono gwabwe into the rectum, emanju eri up to the elbow paka ku nkokola. Mbali okola summary mmanyi wetwakatuuka. Ekirala Dr. John Jr. n'agamba nti ekirala kye bakola balina kye bayita golden shower. Can we say golden shower? Golden shower. Golden shower is the act of splashing and pouring urine when they are in their parties. Kye bakola bwe basanyuka bakwata buno obusprayinga ng'ensiri obufuuyira. Kati buli omu n'ateekamu omusulo gwe. Kati pate wali bwekwatayo, pate wali bwekwatirayo awo, we musanyukira mu bendo ngwawo, buli omu n'ajjayo omusulo gwe gwe yazze nagwo n'afuuyira munne. Nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama lumu yayita ku ntaana nga waliwo abalimu bali ku kibooko, naga nti wama yu'adhibani lil kaba'ir, teri kibakubya kibooko, amma ahaduhuma asooka mu bbo, ali mu bbo wano, ali mu kibuga wano mu ntaana mu kibooko, kana la yastur, yali takuuma musulo gwe. Tuwe tukuuma musulo n'ogenda ne weeyiira omusulo. Balina ekirala kye boogera, oba Dr. John Jr. kye yagamba nti kye bayita this one here is the act of meeting their wives. Walitu babadde bakyala badde musajja ku musajja, naye ye bw'aba asinkana ne mukyala we ayita era mu luggi lwaki. Then bayina ekye bayita sexualization of human wastes. That's another aspect. Sexualization of human wastes. That is the act of eating feces. Twachogeddeko wali. By the way, that one is so disgusting that even an animal can't do it. N'ensolo tesobola. Embuzi ewaffe nze nva mbalala eyo mbanyankole. Bw'oba olina ente ezo awo, ente tosobola kusuula mu busa ne zibulya. Tesobola. Tesobola kubirya naawe. Tesobola. Kati ekireetera abaana kubonaabona. Kasooba bitandika. Sigazaayo points 2, lwaki tubonaabona. Ensonga endala lwaki tubonaabona. Abaana ne mubonaabona mu nsi ne wejjusa n'oyagala onywa obutwa. It is bad peer groups. Ebiguruupu ayagala okunywa enjaga kasita obeera n'ab'enjaga ng'oginywa. Ffe twabeeranga mu masomero nga weewala nnyo omwana gw'associatinga naye. Why do you associate with thugs? Why do you associate with thugs? Olwaleero mudda waka abazadde abali wano, abaana abo badda waka n'osanga bali baana basatu waka, naye ne batuula ku lubalaza okuva wali mpaka eno awasembayo. Bonna abagenda ku luzzi abakungaanya ne batuula awo. Taata wammwe akanya basaba kambayiteko abakulu. Muli awo gwe baakufuula dduuka, mikwano gye baakufuula dduuka, gwe obatundira bye babbye. Ntundira akareediyo kano, ntundirayo akasimu kange, ntundira obugatto bwange buno, wafuuka dduuka.
twafuuka balonda gwolonda abange mwe mulonda nosanga omwana gwolonda obubbi buli odda waka esente wazijjeewaze emitwalo 2 nazironze mama wakanya kukusiima mwana gwoli wa mukisa nnyo nga jjajjawo bwe yali enkeera okomawo oyina engatto mpya wazijjeewa nazironze mwana gwoli wa mukisa nnyo maama wo ne taata wo bo nga tebalonda londa nnyo ogenda kulonda n'ettukutuku londa nnyo ojja kulonda n'ettukutuku kati ze kaasi baana kweteeka ku bigroups ebyoebyayi kunywa njaga cocaine opium marijuana bw'olaba nga omuntu yenna atakugattako muveeko omuntu atakugattako muleke manya abantu b'okwana the groups va ku kigurupu kyo bw'olaba nga tebakuyamba baveeko so groups zituleetedde obuzibu kituleetedde okubonaabona ekizibu ekirala abantu lwaki tubonaabona abaana babonaabona mu nsi kwe kuba nti pride, you know what we call pride, being proud. Abaana bangi mujja mu masomero wano naye mwewaana mwagala mulage nti muli b'amaanyi. Cut your coat according to your clothes. Always live within your means. Munsonyi njabba nyumiza bino. Live within your means. That's why if you don't calm down, abantu bonna abalina pride abeewanika waggulu tebagenda kuyingira eggulu lya Allah, tebagenda kuyingira jana. Allah yagamba nti tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. The Jannah, the paradise, Allah subhanahu wa ta'ala has prepared it for only those who don't like exaltation in the earth. Ejana Allah ajwa abantu bokka abatagala kwekuza. Nabbi n'agamba la yadkhulul janna hata yingia peponi. You know Swahili here? Who knows Swahili? La yadkhulul janna hata yingia peponi. You will never enter the paradise. He who has pride, an atom of pride, just an atom of pride. An atom. What is an atom? What is an atom? The smallest one? Smallest individual. Unit. So whoever has that smallest unit in your heart for pride, you will never enter Jannah. You have to cut your coat according to your clothes. Live within your means. Bobanga ozze ku ssomero wano nga gw'okakasiza ddala weemanyi. You must know yourself. That's why omanyi gwe bayita Sheikh rahimahullah yaga nti if you fail to know the 3, you are nearer to be scorched by the fire. Bw'olema okutegeera ebintu bisatu onaatera okubonaabona mu nsi n'olunaku luli. Naga nti ekisooka ma'rifatu rabba, bw'olema okutegeera Katonda wo twakirabye. Ekyokubiri ma'rifatu aduwihi, n'olema okutegeera the Satan, the enemy of Allah, that is Satan. Naga number 3 ma'rifatu nafsihi, n'olema okwemanya gwe. Waliwo abantu abateemanyi. Mwe baana mu abangi timwemanyi. Tomanyi gy'ova. Kyova olaba bw'ojja wano ku ssomero abamu n'otuuka ku ssomero n'olaba omwana wali ng'aguze yogati ku kantiini naawe ng'ogenda wali nga tajja kummanyiira nange enywira mu yogati. Oli baamuwa emitwalo 10 pocket money gwe baakuwa 5,000. Kati bw'ogenza kuwalirwa kuba olabye aguze yogati naawe noga ngendera mu yogati. Banaye olina okumanya levo yo. Nze natwala omwana wange ku Saapolo. Mulaba Saapolo essomero lyawo primary n'esasula fees. Naye omwana yajja n'angamba nanga nti ffe bwe tuba tugenda bwe tubeera ku ssomero abaana bagenda kantine balya magi balya chips and chicken naye gwe nga tompakingira chips and chicken. Ne mugamba mwana gwe ffe twalyanga muwogo waffe ekiro, muwogo asigaddewo nga tumuteera mu kaveera genda ku ssomero. Ng'oluusi yeekweka okulya muwogo we nga yagaze oluusi bw'omumenya bw'otabeeramu ewuzi. Omwana aga nti nze wali abaana bansekerera era ndiire nga mabega wa toyi neekweka.
ne mukaka kye tunakola essomero eryo tuliveeko. Wallahi namugjawo nga nsobola okusasula fees. Was my first born. Ne mujjawo lwaki I wanted to cut my coat according to my cloth. Fana robo omwana afuna stress. Bwagamba tugenda mu swimming owange wasigala kwanze sente za swimming siziyina. Batuyitako mu meeting ne baka tugenda kwogeza ku kasente. Bana abazadde bwe mutudde twongeramu kasente. Kaki nti ka swimming. Sente mmeka baka tujja kwongeramu emitwalo 3 gokka. Ne mpaniko omukono. Nti Sheikh wadde ogamba ki? Nadde nsaba bamwongeramu twongeremu enusu 15,000. Abazadde ne bansekerera. This Sheikh is wasting our time. Let's go, you right. 300,000. Nze mtwala 3 lijjo. Namujjawo nga tugende. Ne mutwala ku ssomero we namutwala nga ssomero liryawo kaalo. Atambulira ne mubigere n'agenda wo n'asoma eddirisa zonna nga zakka bulungi nnyo amatafaali gaavaamu ng'ezaali eddirisa zonna zaafuuka nzigi. Ne mugenda kusomera wano n'asoma ate n'afunirawo first grade. P7 n'afuna first grade. Abaali mu masomero gali amala be nalekayo abangi first grade z'abalema. Ono yagifunira wa? Because I had to cut my coat according to my clothes. Mwemanye tuvula tubonaabona twewanika nnyo. Nze lunaku lumu oba tubibanyumize kambi bagambi. Nze nabeeranga ku ssomero ng'obulago bwange bulimu ebintu nga bingi kankuwulire byabeerangamu. Do you have boarding section here? Kataba boarding mgenda bitegeera. Nze natandika boarding section nga ndi primary 3. Naye nateekangamu ekisumuluzo kya keesi, miiru kaadi, peni yange njitaddemu akatuli. Babyonna mbiteeka wano. Obulago nga bujjula butambula ng'embwa. Lwaki? Nga manyi peni eyange bwebula. Peni eyange bwebula. Nali neemanyi nga njijjawa bwebula. Nze when my father died, Allahumma gfir lahu warhamhu. May Allah forgive him and pardon him and have mercy upon him. When he died, the last way when he was binding Fairway, when he was leaving the world, he called one of my brothers and told them, please look here. This is my last born. I was the last born and I'm the last born. Because I never saw my father with black hair. By the time I saw my father, I had only gray hair. And people started now talking that boy, oyaja kuba kankana nze si kankana. Kankana ki. Muzeyi bwe yamala okufa n'agamba ng'agenda kufa yagamba bano nti omwana wange oyo alina okusoma eddiini. Ne bantwala mu ssomero wala, nze nasomerako ku booda y'Ekongo eyo. Ne banteeka mu kisulu. Naye nategeera obulamu bwange. Ebintu byonna byakyo njagala muwulirize bino mbibabuulira lwaki abantu tubonaabona lwa nsonga tetumanyi levo yaffe. Natuuka ku ssomero ne mmanya levo yange. Lwakuba ebintu byonna byakyuka. Tebiseera mu twabeera nga tugenda waka. Brother tugenda ku ssomero. Maama n'atubuuza nti mulinawo ssente mwana wange olinawo ssente z'onaalya ku ssomero. Ne mugamba nziyina naye nga wallahi siziyina. Manyi bwe mugamba nyina agenda kubonaabona kunoonya ssente ezo ate nga taziyina. Lwakuba byakyuka ne byesulika. Embeera life yakyuka. Nze yamala okufa embeera n'ekyuka. Abantu abalyanga oluusi kagaatingaako ne tutandika okulya bye tusanze ku caayi. Ntera nnyo okugamba abantu nti oluusi mami yatubikanga olugoyi lwe lwayambala. Kumakya omwana alwambala n'asaala sugu. Fere twafuka ku buliri ofuke nga wanywedde ki? Kati mubaana mwe nze nategeera level yange wali twategeera level. Ne tuba nti eno ye level yaffe tulina okuwangaala tuti. Nze nabeera ku ssomero nga nina empale ya kaaki eyantwala ku ssomero yekka yamanyi we nasomera. Teri muntu eyampa viddi. Teri amanyiyo ne bw'oyita famire yange oyo agimanyi. Ne bw'obayita bonna teri amanyi we nasomera nze. Teri amanyiyo. Teri. Eyasembayo okuntwala naye Allah yamujjula balamutte Sheikh Badru Saali muntu akamuzi. Ye yantwala ku ssomero. Teri yaddamu kumpa viddi era nga sibanja viddi. Kati mu mbeera wano bwakuba tomanyi level yo abazadde ne balema okujja okukyalira. Bwe kyokola n'ogamba akavubuka akavuga boda ko yini namba y'essimu. Please come on, can you come as my parent? Najja ate n'ojja n'obisasulira.
beerawo ogumba nti ye life nze tebankyalira. Nayina empale emu nga yakaaki, empale nga yakaaki. Empale eyo ng'eri staboni. Ojooza kiro gy'osiibamu tekala. Wallahi tekala wano awasembayo emabega wano. Oyingira mu class otambuza ludda lumu bw'oti. I had a wooden case yambaawo gye natwalanga ku ssomero nga balina okusiika bino ebiberenge maanyi gavu, manyi maanyi gavu mmwe. Nembiteeka muli mu paper bag nentereka nengenda ku ssomero. The harder they stay, the longer they stay, the harder. Webikoma okubeeramu webikoma okukaluba. Era nze omwana gw'okunsaba mpaka ku mberenge njoolamu. Alumako bubiri nagakwata ebintu byo. Nembeera nabyo ku ssomero nenguma. Nze teri sitayiro ya bwavu gye simanyi. Omwagala tubabuulire ki? Ng'abaana bagenda wali bano abawala we booleza ng'olaba sabbuuni aweddewo bakuba muti gumu wanu bba ebeera mu piisi 6. By the middle of the time yaweddewo dda. Ate tojja kukuba wakati balinayo kusimu ogijjewaayo ogamba ani gwe. Ng'olina ogenda bawala we booleza n'opiikinga busabbuuni buno n'obunyiga ne bufuuka kitole. Olw'ovunye sabbuuni. Nze abaana nabakakasa sinywa sukaali. Basiina sukaali nze sinywa sukaali tebansekerera. Naye bangezesanga ne baleeta ekikopo nga mulimu ne sukaali. Nywa buno naye twataddemu sukaali nga obwolumu. Obulamu bwonna olina okuguma. Bantu butamanya level yaabwe ye baleetedde obuzibu. Nze I was graduating one of the levels ng'agina wentuuse baagala bazadde tulina function yaffe. It was like a party, graduation party. Naye bangamba buli omu alina okujja n'omuzadde wano. Nembalaba omukadde wange okuva Embalala okutuuka eno transport amugjewa. Nengenda bugenze wa neighbor nenga gwebeera taata gwebeera maama ne bajja. Olaba otuuka okuyita abantu kitaawo maama wo. Mutegeere level ya mumanyi gye mwava. Weewuunya okusanga abaana nga bakola strike ku ssomero. Nga naawe weemanyi waka okufuna emitwalo 5 basulika buli kimu bati ne bakunkumula ennyumba yonna. Kati naawe ne weekyanga ne bawandikira ebbaluwa please you go home naye on coming nga mukomo wano buli omu twagala wano ng'alina ebikata bya singenge bina. Rolls of barbed wires, 4 of them. Bana abalala Allah yabawa ssente mu family zaabwe afuluma wali n'afuna mobile money n'akuba akasimu n'akubira ne house girl mpeerezaayo emitwalo 4 mpeerezaayo emitwalo 10 n'abazadde tebabagamba ne baziweereza. Gwe ng'okimanyi okutuuka waka kuga nti bafune emitwalo 10. Allahu akbar. Ekisooka ojja kusooka okufuna kibooko eziwera. Omuzadde nga mwavu amanyi okubonereza. Wallahi omuzadde nga mwavu introduction y'okubonereza yokka ekuzirisa nga tanakuba just akola introduction. N'akutuuzaawo n'aggalawo oluggi luno olaba aggalawo oluggi olwo n'aggalawo ne luli n'aggalawo n'olwo ekyo kikumala okuzirika. N'aleeta emigo nga giringa 4 gya waya n'agunyeenyamu ng'alaba munafu n'aguzaayo n'aleeta omulala n'agyebasa wano. Tanakukuba tanakugambako n'agiteeka wano. N'aggyamu essaati n'asigaza vest. Eyo introduction to sticks. N'amala okuggyamu essaati kati olwo agenda kutandika kwogera. N'agamba ngenda kukuba, ngenda kunyoola, ngenda kunyika, ngenda kusotasota, ngenda kuzirisa oziriko ozuukuke. W'okwatirayo wonna eyo nfu w'oleekaanira nkutta. Naga kati genda kutandikako. Abo batozirise gye. Naye gwe omanye naye ebibonerezo by'abagagga. Ebibonerezo by'abagagga nti come here. Why did they chase you? Naye mwana gwe. Newankwadde oluusi abasomesa babanyigiriza naye oli mubi nnyo. Sooka onyweyo gatoomo bimalemu naye nja kukuba. Nosooka abo bagagga neesaba Allah atukuseetera. N'onywa kayogati nga nja kukuba. N'aleeta kakibooko. Bw'akaleeta atuma mwana leeta kibooko awo. Mwana n'adduka n'aleeta kibooko. Can they beat you with this? This is very big. Take it back. Bring the smaller one.
gwe wali ng'owulira otereera butereezi si bwe kiri bw'agenda okukuba galamira oli wano kibooko agikuba nekwatako ku ttaka eri pa n'oleka ne okay turn the other side n'otandika the other side maama naye oli omwavu nga yakubye kibooko wallahi tagamba turn the other side. Nze nakyalako ow'omusajja nagenda n'omusajja eruweero w'obulenzi wali musajja oli mukambwe simulabangako Munsi yayingira mu nnyumba nkyadde ewuwe ne tutuula wano bwe tuti n'akwata remote n'agiteeka wano bw'ati mmankwawa kati n'ayita mutabani we gwe mwana wali musajja 3 come here mwana najja n'akwata omuggo n'asooka amuyisaamu omuggo mu mugongo chwa mwana n'agwa wansi kyava amubuuza remote yange eriwa mwana ga yiyo omuzadde yagiina wano yiyo gwogiina naga naye era bulijjo mugikwatako waliwo abazadde tebasaaga kati bino byonna mbibagamba you must know your level baana mwe know your level otherwise bwe tumanyi level y'ogenda kubonaabona oli omwana waga nti joge buga nti naye waffe eri tuli bubi mwana ga naye pocketman bakommeka bampa 3,000 n'aseka n'ayita baniragala boono mugambe nti zino ze bampa ze nsobola gwoba bakuwa 2 nyongeraako tusome nyongeraako ku zizo tusome bali mukirize toswala mwabawala abawala abangi mukogga ne mulemu okusoma okusoma ne kugaana lwaki lwakuba olabye munno gwogoberedde ku layini ajjayo kamere bwe kati kuku n'akasala ngati damu okendeeze n'otambula ng'ogira oti n'ogenda n'okalya n'okankana enjala neeyagala okukutta ono gwe walabiddeko ye ayina biyogati mu keesi ye ayina buli kyakulya kyonna abirya kiro nga mwebase bw'ogenda kufa yimirira ku layini emmere gye banaakuwa girye bakusekeni ng'oli akawunga kange kankalye ndeke nkalye bane buli omu alina okuba nga yeemanya gwe weemanya ebizibu byo bwe muwumula wano n'olaba abalala nga balinnya booda kudda waabwe nga gwe wallahi sente teziriimu ng'osula eri ekatooke nga kyosobola kutambula ne bweba keesi gikube ku mutwe bajja kuseka baseke tambula ng'eri ku mutwe wallahi ogende waka olituusa ekiseera mubana mwe mwagala tubagambe ki you mean you have never seen people graduating nga batambula ne bava emakerere nga bali ku bigere ne bagenda eri ekawaala gye basula booda gireke wallahi tambula baseke teeka keesi ku mutwe Allah agenda kuyamba nabbi yagaa nti inna allaha kataba makadiru kulla shay'in Allah yawandiika buli kyagenda okuwa omunsi kuwa omuntu nga wabulayo emyaka egiwala 100 Allah wakisa Allah tagenda kutuleka baana mmwe bw'oba obonaabonye tagenda kuleka ojja kutereera be patient gumiikiriza weemanye embeera zo lamma khalqa Allahu khalqa when Allah created whatever he created kataba fi kitabi wa huwa indahu fawqa arshi yawandiika mu kitabo kye n'awandiikamu ebigambo bino naga nti inna rahmati galabatu ghadabi indeed my mercy overcomes my anger okusaasira kwange kwakulembera obusungu Allah agenda kusaasira teweekweka mbeera zo ne bw'oneekweka nti muli bagagga ewammwe oli bubi muzadde wo bwajja n'omulaba nga azze atambula yenna ajjudde enfuufu ne bakubuuza ono ani gamba nti ono ye kitange mugwe mu kifuba n'enfuufu yonna gy'ayina bw'akuleetera ebiberenge n'abijjayo mu baana bijjayo era weesiime ne mu maaso g'abaana bo ti dadde andeetedde waawu newankwadde tobisobola kubirya birye naye n'otuuka okugamba omuzadde ng'alina kyakuleetedde noga nti mami abyo naawe bimpeere wabweru wa geeti ne bw'aleeta muwogo naga mwana wange nkuleetedde ne muwogo omwokye unaamulya mami oyo gwesinga okwagala lya naye lwakuba tuweewanika tetumanyi levo yaffe kyekizibu ensonga endala lwaki tubonaabona baddu ba Allah bwe butasaba bantu kutuyambako we cannot stand on your own
Are you listening to me? You will never stand on your own. Let people help you. Mu bulamu bwonna twetaaga muntu kutuyamba. Bwe mbanga muli ewammwe ku kyalo mwetaaga neighbor kubayamba. Bwe mbanga muli ku ssomero weetaaga muntu kukuyamba. Tewali muntu asobola okuwangaala yekka. Gwe n'obeera mu kiraasi oyagala kusoma osoma wekka. Oyagala kulya olya wekka. Discussion oyagala odiscussinge wekka. Buli kimu kyokka wekka. Bwe bakwata ku peni ku kitabo ky'okusomako otabuka. Bwe bakuyita musome toyagala. Bebana abantu abalina emitima embi asitula n'ensawo y'omwana n'agisuula mu tooyi nga mugenda mu exams. Kanjisuule mwagwe. Sheikh, olwaleero buli omu yeetaaga munne. Look here, listen girls, are you listening? Omuntu afuna 99 naye yeetaaga omuntu afuna 01. Amwetaaga kwokyo amwetaaga. Bw'obanga gwe max ofuna 99 n'obulayo ebwofu n'ekikumi. Ono ng'afuna 01 naye mufuule mukwano gwo. Lwaki? Oyinza okubeera emu yakulemesa okutuuka ku 90 ku 10 yeneemu gy'ayita. Kati kaakuyigiriza eneemu ofune 10 naawe omuyambi okayongere ku emu. Oyinza okuba ennamba eziri mu pepa 10 zonna owezaamu 99 emu yakulema naye ono omwana kwolwo yategeera eyeemu. Mugambe ssebo nkuwa ekitiibwa kiki eyeemu gy'ofuna eyo. Ono omwana akuyigiriza emu ogigatte ku 99 ofune 10 naye omuyambe yeyongereko. Bwe twaddukanga emisinde, nze ndi muddusi wa misinde, bwe twaddukanga emisinde wano zirile zino mu batoni obwo ng'olina okufuba nnyo n'oyimirira bw'olaba oli nga tannakutuukako n'osikamu ebigere 2 3 omuyambeko. Tuyambeko bannaffe. Love one another. May Allah give us peace, love and reconciliation among ourselves. Mukolegane. Tugenda kuwangula tuyite. Jambako omwana situka wano ogenda omuyita ogamba nti lwaki ofuna 2 ate nze ngafuna 8. Jangu nkuyambe. Muyambe Allah genda kusasula mu maaso ga Allah. Ng'otuuse wali. Ekirala lwaki abaana oluusi tubonaabona n'okusoma ne kugaana. Challenge gye tuyina endala be baana okuba nti tetwewala ebintu byonna ebisobola okutuleetera amajini okutuluma. Mwali muwuddeko amajini? Mwagawulirako? Kino mbadde njagala kibuuka. Naye the reason why some people suffer and get problems ne babonaabona mu nsi shayatin amajini gakosezza abaana. Abazadde abali wano, I thank Thurayya Islam Media for always conveying our messages. I think we have Thurayya here. Thank you very much. That's why whenever we get a chance of conveying such a messages, the reason why some people are suffering, we are losing our children, children are not learning, children are becoming harlots, children are becoming thugs, children are stealing, abana tebali bulungi, abana bakaba, family ekaba, n'omukozi akaba, ne kapa gye mukuuma wakana ye ekaba. Ate yina ekyokulya. Bwe mbula ekyokulya yonga ekifuna. Ekireetera abantu okubonaabona shayatini kutuluma bannaye biri bitonde. Nabbi yagamba nti bitambulira mu mubiri gyaffe majiridammi nga bw'olaba omusaayi gw'okukola ki. Era waliwo obubonero bw'otegeera. Twaliko mu ssomero erimu omuzadde najja n'abuuza ku ssomero lwaki omwana wange ono tasoma. N'omugamba nti omwana waffe nga tetumulaba. Ne bagenda mu kiraasi ne babuuza abaana ono omwana asoma. Abaana bagamba nti ffe tetumulabangako mu kiraasi eno ttaamu yonna. Ne babuuza omwana obeera wa. N'agamba nti bwe nzija ne ntuuka ku geeti wali ndaba akakadde nga kakulu nnyo nga kakutta omuggo ne kangamba jangu eno. Nze n'engenda nyimirira mabega wa toyi gye kantwala. Break bw'etuuka nga kangamba lya bye waleese nga mbirya. Lunch bw'etuuka nga ndya. Bwe bakuwa akabeera k'okudda waka nga ntambula ngenda. Wallahi ng'ekitabo talina kye yali awandiiseemu. Kyova omwana kyava agamba nti tugende nkabalage ne kati gye kali. N'atwala omuzadde n'abasomesa 2 batuuka nga nti wuuyo
bagamba aliwa ntuuyo omukadde ye aliwa ntuuyo omuzadde n'akaaba omwana n'agenda mpola n'agamba uno omukutteko tomulaba ono nga bwakubako wallahi nga teri alaba bakaza nti amajini omwana gamulumba dda naliko mu ssomero erimu nga nsupervisinga ebigezo I was a supervisor then I had my invigilators omwana yali awandika had written the first page nga awandise bulungi nnyo nagenda okulaba omusomesa ampita nti jangu olaba omwana ono niwe omwana badde ki ngenda okutuuka nga page esooka awandise bulungi nnyo bwe yabikula bw'ati n'atandika okudrawingamu obuti n'obupiira invigilator look at this child nenzija nemugamba gwe bino biki byokola n'atulika n'aseka n'ayogera eddoboozi eritali lye nga muntu mukulu ayogera tekajja bikolayo walayi tekajja bikola tuba tukyatereeza empapula tuzikwata empapula ze n'afa obutuka n'adduka netuyita asikaali n'amukwatira ku geeti ne bayita abazadde nogamba nti bwati olwo kati bimutandise tajja kukola biri ebintu bizibu nnyo wallahi biswaza bibonyabonyeza abantu ekireetedde abaana baffe abangi okubonaabona nammwe abazadde abali wano bintu ebyo bitonde biri mu nsi kati bwe tutabagamba nga tutuuse wano tuba babi kikyolina okukola waliwo obubonero bw'olaba n'omanya nti bimaze okuyingira waliwo obubonero obujja n'oweeraba gwe kennyini n'omanya nti kati bino byantandise mbubawe mu bubonero bw'olabirako oba oliawo naawe weetegeere nti mu butuufu wallahi ebintu ebyo byantandikako ntandika okwejjanjaba nyinza okubonaabona mu nsi obubonero omu obulaba ng'otunula when you are awake like we are here some signs and symptoms can be seen when we are asleep obulabika nga tukoze eki nga twebase mu bulabika nga tutunula bwe buno kambutabule bwonna mujja kutegeera gye kagwa waliwo akabonero akalabika ng'omuntu nti ebintu ebyamuyingidde it is shaking part of your body without any consent without nti gw'osalawo bisobola okuyingira mu mukono guno ng'otudde ne mu baana wano ne gutandika okunyeenya n'ogamba naye bannaayi eyo sayini wallahi biri biswaza ne bw'oba ng'oli musajja mukulu oba omukyala ng'ogenda kufumbirwa waliwo bagambira nti mugende mugjayo omugole genda omunoonye gy'atudde genda omukwekule ne bagenda bakugjayo kiyinza okukuswaza nga baakakutuusa ogulenzi bagugjayo mu tenti wali bagulesese nga agwambaziza ekimuli ne kutandika ne bagamba ono ataano gumuleese biswaza akabonero akalala akalaga nti ebintu ebitandise okusumbuwa osobola okuzitowa mu kifuba wano oba eno in Lunyankole we call it emitumanyuma behind the heart behind there ng'owulira ng'asitudde ensawo ya siminti naye nga wallahi togiyina akabonero akalala okulumwa omutwe ogutawona ne bakukebera tolina bulwadde bwonna be baana basiiba beebase ne batasoma akabonero akalala osobola okuba nga oli awo n'owulira ekiyitako ovaawo okwo obeera absent mu seconds nga 2 olaba ako kosiimuuseeko obeerako n'osiimuukako ako bw'oba wali osiimuuseeko nga waliwo karaba akajja ne kakusiimuulako ako kabonero akabonero akalala kosobola okulaba be bantu okubanga ekiro asobola ekiro okuseka mwebase mu ddoomu omwana n'aseka nogamba gwoseka ki nze naaseseeko kabonero albuka oba omuntu okukaaba yeebase ekiro n'akaaba maama najjalaga ti gwe mwana gwe gukaaba ki nze sinakaabako akabonero akalala osobola okusitula by'obadde weebaseeko n'ozinga ne matress n'ogiteeka ku mutwe n'otambula ekiro gwolagawo akabonero akalala omwana yenna okulwa mu toyireeti kabonero nga gwe bw'ogenda mu toyireeti toyagala kuvaayo bakanya kugamba owaaye
dakiikaaga be bano abaana bawandiika mu toyireti zaffe nosanga wandikamu never forget the champion of champions. I was in Yumbe in West Nile nensanga omusajja yawandika mu toyireti n'awandiikamu ebigambo yawandiika naga nti so and so we no longer need you on our committee for you don't respect Allah's commandments. Awandiise ebigambo bya Allah mu toyireti erinnya lya Allah. Kati omulala yali amulabula wano wansi n'awandiika stop writing Allah's attributes in the toilet. Kati ani yawabulaani? Abo babeerako shayatin. Kati byolina okumanya nti mu nsonga ze tuzze nga twogera lwaki abantu tubonaabona mu nsi waliwo okubanga tulumbibwa ebitonde byo tebiriko nti ono musiraamu ono si muki birumba bikufuula zonto bikufuula atategeera ne bw'onaasoma obulamu bwonna bugaana. Kati where is the solution? Kuba kati twezeewo tunoonye eddagala si bwe kiri. Kati tukole tutya? Tukkirize bitulemesa okusoma, tukkirize bituleetera okubonaabona, oba si gwe musomo gwensomesaako naye empiseeyo nga ndi ku point egamba nga bwe tuze twogera lwaki abantu babonaabona mu bulamu bwabwe, abantu batuuka okunywa obutwa. Omwana n'asoma n'amala senior 6 n'anywa obutwa. Mwawulirako omuwala yanywa obutwa ng'abazadde bamugambye wapafominze bubi, bamuteeka mu mawulire, mwamulaba wapafominze bubi n'agenda n'akomitinga suicide. Kati weeriko shaitaani. Kati kye mulina okukola okwewala ebyo byonna nkuwa ddagala wandaba obudde wakati nayo y'omasaasi by'olina okukola okubanga owonna emitawaana ng'egyo. 1 mwewale okuzannyira awantu awakyafu, kasasiro, awali ebintu ebikyafu awo temuzannyirangawo. Kuba shayatini zino zibeera awantu awakyafu. Gwe mudduka mu class n'ogenda awali kasasiro oba ono mugidampinga wa n'oyimirire n'oliirayo n'ekikajjo, zino zivaawo ne zikuyingira. Ekirala kimulina okwewala, mwewale okufuka in the cracks awantu awaatise enjatika z'ettaka. Buli olaba ekituli mwabalenzi mulina eddalu, alaba awali ekituli awaatise nga bw'obega wa toilet naga kankifukemu kino kyennyini n'ajjayo pipe. Bwe bibeeramu nga bikuyingira, mwewale okufuuyisa ku mayinja ku lwazi on the rocks. Mwewale okuyiwayo omusulo nga tosomye bisimillah. Ne bw'oba toli musiraamu gamba otya ng'ogenda kuyiwayo omusulo, kuyiwayo mazzi gamba nti bisimillah. Ate ekyo kikujja mu ddiini yo, tekikujja mu ddiini. Bw'ogenda kuyiwayo omusulo ng'ogwo gamba nti bisimillah. Lwaki? Singa bijja ne biva eri nga byagala kukuyingira, eyo bisimillah ebitangira. Prevention is better than cure. Al-wikaya khayrun min al-ilaj. Prevention is better than cure. Tolinda kulwala. Bw'oba oyiwayo amazzi naye bw'omugenda n'oyiwa amazzi ekirala kye mulina okwewala, bwe muba muli waka n'abazadde abali wano, togezanga n'oleka essuwaani nga ziri open ekiro. Mulira mu ssuwaani ne mubireka byonna bitunga waggulu biti. Nabbi yagamba nti buli mwaka Allah ayisaawo ekirwadde singa kisanga any open container ne kigwamu kiti buli anywirawo yenna alina okulwala ekirwadde ekyo. Bw'obanga tobyoze waakiri bivunnike. Bw'obanga mazzi wagafumbye ng'olaba bw'ogavunnika gajja kuwunya bubi, get any road, funa akati konna kateeke ku ngulu bw'oto oba omulawo oba ejjiiko ogambe nti bisimillah. Ne bw'oba toli musiraamu gamba bisimillah. Tuli fenna lwakuba tunoonya kuwona. Teri ayagala abaana be bafaanane nga bwe bafaanana nga balwadde. Gamba nti bisimillah oteekeko bw'oti. Ng'oyogera eby'abasiraamu gamba nti bino birina eddagala. Gamba nti bisimillah oteekeko bw'oti waggulu. Bw'oba ogenda kwambala engoyi zonna nkuwa ddagala kati gamba nti bisimillah. Nabbi yagamba nti saturul awra, saturul jinni ma bayna al awrati al jinni al satru ma bayna al jinni ma bayna awrat ما بين عين الجن
وعورة بنو آدم أن تقول بسم الله. The curtain between the eyes of the jinns and your private part is a mere saying Bismillah. When you say Bismillah, they will not see you. Mutaiza kakati bwe bindaba binkolaki mama okimanyi tibinza okulaba bulabi ne bikwegomba wallahi ne bikuwasa nga buli weebaka owulira ebikukozesa bino bye mukola omuntu lwakuba wakati baliyo bonna bagenze ku mulimu n'omala okunaaba sunbathing n'oteeka akatebe wabweru wali ng'oli buswa nga bwe wazaalibwa noga ani aliwo maama bikulaba oyambula engoyi bisimillah ogenda zambala bisimillah togezanga n'oyogerera mu toyireti ogenda mu toyireti bakola emboozi kumwe abasiraamu abali wano bw'oba ogenda mu toyireti ng'edduweeyo ogimanyi naawe atali musiraamu bagikuyigirize banno ga nti bisimillah tugamba tutya ogenda mu toyi naye mmwe bisimillah allahumma inni min alhubuth gisome nga tonnayingira lwaki ewabeereyo amajini gakwambala nabbi Sulaiman alayhi salam bwe yagendako mu kufuna ewuzo emmanja eyo tetugamba nti yasoma dduwa kino kyali kyakuyiga gye tuli n'akwata empeta n'agikwasa omwana yali alibwayo wali amukuumirako n'ayingira bwe yayingira yagenda okudda kufuluma nga empeta ye bagitutte n'abuuza omwana empeta yange eruwa so nga bwe yabadde eri waliwo ejjini eryamwambadde ne lifuluma nga lifaanana Sulaiman ne limugamba mpe empeta yange omwana n'amuwa empeta n'agenda bwe lyatuuka mu nnyumba lifaanana Sulaiman yennyini ne ligamba omukyala wa Sulaiman jangu tuwandiike notisi abantu abakulu mbitegedde tijangu tuwandiike notisi bwe bagenda okuwandiika notisi ne limugamba omukyala naga nti someddwa allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaktana olaba kati nyonereraba kati mba neekolimidde ate nze shaitani ate neekolimire nerifubutuka neridduka naye n'empeta ya Sulaiman nabbi Sulaiman kye yakola bwe yajja n'amanya nti kati ono sibadde jjini lyerituta empeta yange n'alagira amajini amalala lyasobola okwogera nago naga mugende mukajjeko empeta ne badduka ne bakasanga mu nnyanja ne bakanyiiga ne kaleekaana ne bakajjako empeta kati kyengezako bategeeza omuntu yenna lwaki abantu tubonaabona ebitonde ebyo bitukoze bubi nnyo osoma n'omala yunivasite wallahi n'owunga n'obeera ku kyalo kasasiro kati bino tubagamba prevention mwekingirize mwewonye mwe abaana abato mmwe mwe abavubuka abeebaka ekiro ogenda okwebaka bwoti oba osumagana n'owulira ekikutuga ate ng'owulira tosobola na kuyita ono ali kaddeekiko bw'ovayo naga nti bw'oba odda tompulira nga nfa bw'oba ogenda kwebaka nze nkuwa ddagala kwata ebibatu byo bigaziye bwoti tulibena someramu essuula zino kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad gisome kul audhu birabbi lfalak gisome kul audhu birabbi nnas gisome fujjamu otulusi tutonotono weesiimuule ku kyenyi kyo osiimuule omubiri gwonna weebakire ku mukono ogwa ddyo allah agenda kukutaasa agenda bikuwonya naye abantu mwebaka musula museka musula mmeketa mannyo nako kabonero omuntu nameketa amannyo nooza ali kasooli akacakara pakapapapankankankanga parakakakakakpapa n'ogamba kiki gwe kati mubaana mutwagala musome we want you happy. Let me tell you one thing bino byonna mbyogedde omusomo gwange gubadde gugamba lwaki abantu babonaabona lwaki abantu babona obuzibu era essuula eyo kano mukawulirize dakika ng'emu kano mukawulirize essuula eno kul huwa allahu ahad abasiraamu abali wano ndowooza abangi mugimanyi mugisomenga nnyo era omubaka sallallahu alaihi wasallama mu hadithi emu yali ayogera ku ssuula eyo ezo ssuula zonna kanzogere kwe dakika ntono kul audhu birabbi nnas kul audhu birabbi lfalak those are the last 3 chapters in Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam used to protect himself with many supplications and invocations. Nabi yasomanga edduwa nnyingi nga yeewala amajini okumusumbuwa ne shayatin ng'akozesa ebigambo bingi nnyo naye falamma nazalata essuula ezo zombiriri bwe zakka
yaleka okusoma ebigambo byonna ebisigadde wa bada bihima n'atandika okuzisomanga nga zo bw'osoma shaitaani tezikusumbuwa bwe bw'omala okusaala essala ng'osoma kul audhu birabbi nnaasi kul audhu birabbi lfalak yatandika okuzisoma era naye bamulogako nabbi ne basiba ebifundukwa ne bagenda ne bateeka wansi w'ejjinja naye essuula ze yasoma allah n'asumulula ebifundukwa byonna n'awona eno essuula kul huwa allahu ahad ate yagenda wala era nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba abantu ba miteeko esatu kawulirize kano abantu ba miteeko emeka abantu ba miteeko emeka the three categories those people will never be scorched will never face the torments of the grave obakati bano bampulira byenjogera the three categories of people will never be squeezed by the grave omuntu yena bwe bakuteeka mu ntaana erina okunyiga eri ekuwawero kaamu waliwo abantu bagenda okunyiga emyaka 10 ng'ekyabanyiga waliwo benyiga emyaka 5 waliwo benyiga ennaku 2 waliwo benyiga olunaku waliwo benyiga ennaku 3 waliwo benyiga eddakiika emu waliwo benyiga esekendi ng'eri emukubye oluyi era ng'ekunyizeemu naye bano abantu bamiteeko esatu tebagenda kunyigibwa asooka baani gurupu esooka al anbiya bannabbi the prophets they will never be squeezed by the grave the other category the second category abantu abatagenda kunyigibwa ntaana oyo mulimu gurupu alimu omuntu ogwo mu gurupu eyokubiri alimu omuntu atya bamuyita Fatima bint Asadi ani amumanyi who knows the history about Fatima bint Asad Fatima bint Asadi oyo yali mukyala wa Abi Talib Abi Talib oyo yali omu ku bataata ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam tulivenna era oyo yazaala omwana gwe bayita Ali oba tulivenna Ali oyo yawanga ali wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ate Ali oyo yawasa muwala wa Nabbi sallallahu gwe bayita Fatima oba tulivenna mbitegeera kati oyo Fatima bint Asadi be bantu abaalabirira Nabbi sallallahu alaihi wasallam the prophet when was with Abi Talib era time reached Abu Talib nafa ne wasigala ono omukyala Fatima n'alabirira Fatima n'ayagala Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne Nabbi n'amwagala kati Fatima bint Asad bwe yafa era mu bantu abaaziika those who descended in the grave Nabbi yalimu yakka mu ntaana era yamwebasa mu ntaana okumanya yakola ekyenjawulo bwe yamala when the body was laid in the grave bwe yamala okuteeka maiti mu ntaana bw'ati he removed his turban n'ajjawo ekitambaala kye n'akimubikka bw'aki ng'ali mu ntaana ku ssanda ze ne bagamba lwaki omubiseeko ekitambaala n'abagamba nti mubiseeko ekitambaala kino may Allah subhanahu wa ta'ala protect her from the torments of the grave Allah amutaase fitnatil kabri wa dhikil kabri yamuteekako ekitambaala ekyo kati oyo tagenda kunyigibwa ntaana Allahu akbar bane tusaba Allah tutaase okunyigibwa entaana oyo alimu gurupu eyo alimu omuntu ati kati gurupu eyokusatu y'omuntu yenna yawangaala obulamu bwe ng'asoma kul huwa Allahu ahad nabbi n'atuuka okugamba nti man karaa kul huwa Allahu ahad omuntu bw'asomanga kul huwa Allahu ahad eno ng'agisoma ddi fi maradhihi mu kaseera wano olina obulwadde Allah kwayisiza ng'ogenda kufa obulwadde obukutta n'omala ogisoma mu kiseera ekyo ng'oli mulwadde nga bw'ogenda okuyitiramu ofe yagamba sallallahu alaihi wasallam amina fi dhikti al-qabr Allah kuonya ebibonerezo bya kaburi may Allah protect us from the torments of the grave kati okwetangira kikulu nnyo banne mufeeyo nnyo tulwane ku bulamu bwaffe ekisembayo budde bwankoze bubi ekisembayo badde ba Allah point yaffe abatabaddeyo tugamba nti why are people suffering in the world that was our topic why do we suffer lastly and this is the last point the reason why we do suffer it is failure to respect the elders bantu kulemwa kuwa abantu abakulu ki ekitiibwa if you don't honor if you don't respect if you don't recognize the elders you will suffer in this world buli muntu bw'olabanga mukulu muwe ekitiibwa ne bw'abanga mwavu abantu abamu tubeera mu masomero gano batuyita ne bagamba bannaaye nga basajja bakulu ne bayita omuwalimu mukulu ayina envi ne bagamba nti jangu otusomesezenga abaana baffe eddiini najja salamu alaikum ne museeka nosanga muzegali aba muzeeyi
Fada tusobola. Mumanyi omuwalimu wa kitiibwa. Nabbi yagamba nti fadhulul alimu ala al-abid ka fadhili. The learned person is as superior to the worshipper as I'm superior to the commonest person among you. Omuwalimu yenna wa bbeeyi wa nkizo eri omuntu ng'asinza nnyo Allah naye nga si muwalimu. Kafadhili nga bwe ndi w'ebbeeyi nze Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala adnaakum eri omuntu abasinga okubeera owansi. Naga nti inna Allaha mazima Allah wa malaikatahu ne bamalayika be wa ahlu samawati wal ard the inhabitants of the earth and the heaven abali mu nsi bonna n'abali mu ggulu wa hatta namla fi hujuriha ne bweba nsanafu ng'eri mu kinnya kyayo wa hatta alhut fi lma ne bwe kiba kinnyanja nga kiri mu mazzi la yusalluna ala muallimu nasa khaira. They all pray, they all supplicate, they all invocate for bawalimu. Oyo wakusagira ne babaleetera abantu abakulu wano okwogera gye muli ne mubayonyooma. Buli lwonyooma omuntu omukulu kabeere mu kkubo ogenda kubonaabona. Nabbi yagamba nti ma akrama shabun shaykhan lisinnihi. There is no lad who can respect and recognize the elder illa qayyada Allahu man yukrimu inda sinni. Allah will replace, Allah will make the society respect you when you reach the late age. Tewali mwana asobola okuwa ekitiibwa omuntu omukulu okuggyako nga naye Allah alikuteerako abali kuwa ekitiibwa. Naliko ku mukolo ogumu, omanyi ku mukolo egyo bateera nnyo okugamba nti abaaye tenti eno egenda erye. Kati mubeeramu abavubuka n'abantu abakulu. Abavubuka mu bali steady, abuuka butebe buna ng'ali ku layini. Kati bano abazeeyi bagenda mpola mpola ne bagenda ne bayimirira ku layini. Mugenda omulaba muzeeyi ng'ali eri emabega nga museka ajja kutuuka inshallah. Abangi mugenda ku mizigiti, ne mugenda ku mizigiti gy'abantu. Ne mutuuka wali ne musanga n'okwata obudomola ne mu layini ng'apo for toilet. For toilet. Ogenda okulaba muzeeyi mwamusoosewo ng'ali eri emabega. Ne mukagumiikirize. Bannaye waliwo ekiseera, waliwo emyaka gy'otasobola kulinda kuyimirira ku layini ya tooyi. Bwe mulaba nga muzeeyi azze, simama kando, wacha muzeeyi apite wewe. Muyimirire wali muzeeyi akole ki? Wakwanga osobola okukuuma omusulo n'ogujja wano n'ogutwala mpaka ebwayisi. Naye muzeeyi we gujjira agamba genda. Nasangako omuvubuka nga baateekako akatindo olubaawo olumu muyita ku lubaawo. Kati muzeeyi yajja n'atuuka mu makati wano n'omuvubuka naye najja n'ayimirira wano. Ate eno waliyo omwala n'eno. Muzeeyi n'agasooka mwana wange oveewo mpitewo. N'amugamba nti tusulewo. Oba tusobola kuddayo tusulewo. Naye ntunuulira oguvubuka. Nali nsigazaayo eddakiika 3 I lose my patience mukuba oluyi. N'avaawo. Bano omuntu omukulu mu baana mmwe edda ffe twabeeranga mu masomero nga buli gw'osanga mu kkubo abeera taatawo. Era wakwatanga eggaali n'ogisindika n'otuusa ku kasozi n'omusindikirako n'avuga ate n'atakutwala n'agenda. N'enkya n'osindikira omulala. Naye kati tubasanga mu takisi mwenna mutudde. Wallahi mutudde. Muli bavubuka bato. Muzeeyi tafunye kifo. Mu baasi ayimiridde. Yana musiganga mulaba kagumu kazeeyi kano wallahi kagumu. Kagumu. Vaa watuule. Mbayambeko. Mbawe ekitiibwa. Allah genda bateerako abantu abali bawe ekitiibwa mmwe. Lwaki abantu babonaabona byebyo musekerera abakadde, musekerera abantu abalina obulemu, musekerera baani, Allah n'akuteekako okubonaabona ensi obulamu bwonna. So we are talking about reasons why people suffer. Buli omu otandise okulaba woogwa. Buli wobanga weeyisa bw'otyo ogenda kubonaabona obulamu buno obw'ensi. Wa abantu ekitiibwa teweewanika. Njagala nsembyeyo ekigambo kino. Sitole eno nagibawako ababeera ku social media abalabako omusomo gwange. Njagala nsembyeyo sitole eno mugiwulirize. Okuba nti buli omu yenna olina okuba nga weewa ekitiibwa. Olina okuba nga weekakanya wansi. Buli lw'okakana wansi bw'oti ogenda kuwangula obulamu buno obw'ensi. Nawangalako n'omuvubuka bamuyita Twaha. Yali musajja mukulu. Twaha yajja ku ssomero we twali tukolera n'asaba omulimu. Director namugamba tetulina mulimu gwonna okuggyako okugoya akawunga. Twaha n'agamba nja kagoya. Nja kagoya, I have no problem. Twaha n'agoya akawunga nga bamuwa emitwalo 6. N'agoya akawunga, n'agoya akawunga, n'agoya. Naye makati we oluvannyuma lw'emyaka ng'esatu director agenda okulaba abaana bano tebava ku twayitangawo ku mwanyi. Ko baafumbiranga ku mwanyi. Nga tebava ku mwanyi. N'ayita abaana bali basinye 6. Kye kibatwala ku mwanyi wali. Abaana ne bagamba nti director, we are very sorry. We do go to Twaha to help us in physics chemistry.
afumba ntugenda yatuyambe ku physics chemistry director naga saagala kunsiriwalirako twaye abayomba ku physics nti naga kamwite ne bayita twa abaana bano bakima kyeyo n'akankana ye naabunywa obuwunga yali agenda kugoya n'afukabira wansi naga director I never called them bano abaana nze sibayita bajja mbayambeko physics chemistry naga twa onsiriwaza wasoma naga nasoma twa wasoma naga nasoma wasoma ki naga nasoma namuga twa agenda oleete empapula wallahi bw'oba nnimba tewasoma ngenda kugoba twa yeyazika kagaali wali n'avuga n'agenda waka n'aleeta empapula ze nga twa ku mpapula ze alina master degree ng'ono director waffe alina bachelor degree etimu eyo n'azikuba ku mmeeza director n'akaaba twa n'akaaba ffenna abaaliwo ne tukaaba ne babuuza twaha ne bamubuuza lwaki wasoma ate oli wano mugoya kawunga n'agamba nti I have 4 children I went to school naye nanoonyeza emirimu wallahi nanoonya emirimu ne gibula naye ngamba sigenda kubba kangoya akawunga kano abaana bange balye Allah ajja kunfunira omulimu omulala director yamugambira naaba ogenda kusomesa aga senior 5 senior 6 n'ayingira mu ssomero tandika okusomesa akawunga n'akavaamu ne batandika okumusaavinga nagenda okuvaayo nga twaha afunye ssente azimbye essomero erirye alina master degree agoya ki gwe olwaleero oli just mu senior 6 bw'owummula ne bakugamba owaaye genda wali otikka omusenyu gwe oli ofune pocket money gy'onaalya ku ssomero n'ozimba nze nalaba embaawo I saw chalkboards sisobola kutikka musenyu sobola kukuba block okwo kwesiriwaza kyeragambye nti cut your coat according to your clothes osobola okuyamba ku bazadde bano oluwumula n'ofuna pocket money owuwo senior 6 oli alina masters nze nali wano eka kambabuulire kino nali wano ewange wano this is in Katoke I stay here nearby here nayina ekiseera nanoonya wadde 10 wallahi nga siziina mu nju mba nkyali awo ne wajja omuvubuka bamuyita Adamu yakolako ewange nga nzimba ewange awo nga nzimba Adamu najja naga nti Sheikh bw'oba olinayo akalimu konna nsaba okampe naye leero ndi bubi nenga nti Adamu wallahi wojjidde akuba yakolako ewange n'akola omulimu evo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba aggulawo oluggi lwonna nga lwakusabiriza Allah agenda kukuswaza ku nsi tewali muntu asobola okugulawo oluggi lwakusabiriza okujjako nga yaatiya yawma alqiyama laysa fi wajhi mazra'atu min allahm nga talina kanyama konna ku kyenyi Mwenyezi Mungu anakudhalilisha kwa dunia na yawma alqiyama ne bampa nusu kakaaga Adamu yawulira ng'ennaku emulumye n'akwata mu nsawo y'akakaaga naye n'akampa n'akagenda nagumubbiri gw'olina family mwe muwummula ne bakugamba nti owange kati oluwummula luno twala kasooli ono mutunde nonga nti nze asoma ndi mu senior 4 mami naawe leka who are you nga tosobola kwekulira nenika let's know our level, let's know our pain, let's know our target. Time will reach, we shall be happy. Kati olwaleero, let me tell you this, it's not being proud. Buli kyenjagala okulya nsobola okukirya wallahi ne bwe ngamba ngenda kulya enkoko from January to January njirya sobola ogyetuusaako mbeere bagumiikiriza mugume mumanye ebizibu byammwe bakola fujjo gireke gutomanyi wammwe bakujjukiza ewammwe nga wafaanana bakuloga obuliri bw'osulako ng'otuuse waka obulaba bufaanana buti zibiri z'otuukeko waka genda otuuse gulawo genda w'osula olabawo awo wandisuze singa bateekawo obuliri bw'abaana bonna abali mu Uganda ne buyita ku screen nga buli omu abulaba bw'olondamu obwo obwo bw'olondamu nga bonna buyita ku screen buto bwa Wakiso district ono wasula wano ono asula wano ono asula wano ono asula wano n'obubone bujja nga buli kwerinnya lyo
obagamba nti buno bwe businga. Singa tufulumawo wabweru ne bateekawo engatto z'abaana zonna ne bagamba genda opiikinge at random naye saizi zonna zikutuuka, Mungu yazikozeemu adjustment. Opiikinga zizo ze zisinga. Twali awo ekawempe omusajja engatto ze ne zibula nga tuli mu muzigiti. Inshallah tutereereze riziki ya Rabbi. N'atutawanya engatto zange bazibbye. Ne tumuyambako mwe mwali mutunoonya ngatto. Kati baali batadde mu Max Pan nga zigudde eri emabega. Ye kennyini n'agendayo n'aziggyayo. Bwe yaziggyayo bw'ati n'aseka. Aka nange mbadde neewuunyiza abazibbye. Ndowooza otegeeraga bwe zifaanana. Bannammwe mutegeere levo yammwe mujja kuwangula. Era bwe tuva wano buli omu abeere open otegeere levo yo. Kyova olaba amasomero temutegeera nga lwaki amasomero baateeka mu uniform abaana bandibadde bambala wano n'omusomesa n'azirika. Era ne tubakkiriza nti enkya mwenna mujje mu ngoyi ze mwagala ez'ebbeeyi muleete n'amasimu gammwe. Walayi mwana ayinza okuleeta essimu n'agiko ku mmeeza ng'ali mu class waati. Omusomesa noga astagfirullah sikyasomesa. Nze mwe abasomesa baakati bafuna emirembe. That's why omusomesa ne bw'aba mwavu asobola okusomesa. Lwaki? Abaana bano babeera mu uniform. Naye mutegeere levo yammwe. Nze lumu nali mu class nga omusomesa atusomesa. Bwe yasitula omukono bw'atawandike ku lubaawo essaati n'esituka bweti nga wano omusipi yafunye ekyayi kyayisizaamu ekyayi banana foiba. Naye ng'omusajja asomesa, walayi ng'omusajja asomesa Oluzungu, nze omusajja yansomesa Oluzungu ng'asibye ekyayi. Kati mutegeere levo yammwe. Bw'onaategeera levo walayi ojja kulaba ng'owangula obulamu buno obw'ensi. Naye bw'obanga totegedde levo yo ogenda kubonaabona, ojja kukaaba, ojja kuziirana. Buli omu muwe ekitiibwa. Mulaba engalo zino. Engalo zino muziraba? Zino engalo zenkana. There is Ibham, Sababatun, Wustwa, Hinsar, Binsar. The thumb, the index finger, middle finger, second and last fingers. They are not equal. But each finger has its role. Gwemanya levo yo. Omanyi nti ono ansinga mu kino. Lwa nsonga. Olwaleero singa omuntu oba oyomba n'ojjayo kino ekinene. Nga gwe keenakukwatako ggwe. Gwe mwana gwe. Era abantu bagana naye ono ategeera. Kati kigere kino tekisobola kuyomba. Kano baakayita sababatun akayomba kuba gwe mulimu gwako. Oli ne bw'atayogera nti ogamba ono kaana nkwatako. Ate omuntu bw'agamba nti wasuze otya? Tiwasuze otya? How are you? N'omugamba nti I'm fine. Bivaayo. Naye olina okutusobola nti I'm fine. Are we there? Kati buli kimu kirina role. Nabagambye nti ono omwana gw'olaba ng'afuna 03 wa mugaso gy'oli. Mukwane nnyo ng'ofuna 97. Omukwane nnyo akuwe zino 3 ofunye 10. Engo nkwana nnyo ki? Zino 3 z'ofuna ze zinnemesa okufuna 10. Kyensemya abaddu ba Allah mu kusoma kwammwe kwonna mwesigamire Allah ate musabe. Musabani? There are no miracles today. Nti ogenda kutuula mu class omale gabiyita. Miracles are no longer there. Olina okwesigamira Allah ate nga bw'osoma. Pray to Allah as you read. Are we there? Don't just say, I will just pray. I will pray. No. Pray and read. Tosoma n'otasaba. Osoma n'osaba. Ate tosaba n'otasoma. Saba ate nga bw'osoma, soma nga bw'osaba. Addu'a yunzau mimma nazala wa mimma lam yunzil. Eddu'a ejjawo n'ebimaze okubeerawo. Bwe togamba nze nakakasa nze ndi musiru. Saba osome. Nze kamba buli ekyo. Yali mu primary 4. Nensoma ebitabo byange bulungi. Bwe nabala okubisoma. Ne tugenda mu pepa yali ya science.
naye nafukamira nga tetunagenda mu pepa nensaba Allah ninga katonda wange nkwatirako ewaffe omanyiyo Allah ewaffe omanyiyo gyenva nze bwengwa oyagala ndagewo nensaba Allah nemusaba nempulya nga amusabye manye abantu abamu tebamanyi kusaba Allah omusaba noba nga oyogera naye bwoti nanyumizaako abantu bamasijidi awo nembaga nti nze lunaku lumu omusajja yanyumizaako engeri gye yasaba nekakasa nti abantu basaba yali asigaze empale mmeka 2 wali tugenda kuddawo yali asigaze empale mmeka n'asaba Allah empale emu ng'eyulise n'eyokubiri bwe yayulika n'asaba Allah ekiro yagaa nti nasaba Allah nempulira nga ndinga atannamugamba nenzigulawo keesi nenjijjayo empale yayulise nemwa nti Allah empale gye nkugamba ekituli kiikino okiraba kiikino Mungu olaba abantu basaba Allah kati nze nasaba Allah nemwegayirira nga ngenda kukola science bwe natuula bwe nti mu paper during the course of writing nga tuwandika paper ne babuuza ennamba how many legs has an insect how many legs has an insect insect ina amagulu ameka naye lwakuba nali nasaba Allah yanyanukula nali nkyali awe nambe ndeme ntandise endala kuba nze nabyerabira nti ina amagulu ameka kati nesigala enamba bwekulema togiremerako kirira ku ndala ejja kudda nasigala eno mpandiika mbana akatuuka eno wansi Allah n'aleeta enswera nesetolinga wano enswera bwe yasetolinga ntokyo neŋŋamba edduwa ogiraba awo omugezi abala peya nensooka njibala amagulu peya nga bwe buzanyisa bweti ansa nenfuna nenteekako nenjigoba abaana tebakopa kati gwe nga bw'osaba Allah buli wange osaba Allah nga neno okola ki saba Allah nga neno bw'osoma Allah ajja kuyisa tokola kimu tosaba busabi ate n'otakola saba nga bw'osoma ebitabu saba Allah atusinga gy'omulundi ogujja amannya Boogere Ahmed nva mbalala eyibanda musajja munyankole yayiga Oluganda kati denveeyo akagange gali katooke wano sababu zovuka wempehiye ndi mwalimu nze ndi mwalimu abebeera nnyo ku misomo gyaffe Dawa TV Uganda Thurayya Islam Media era tulinayo wano n'abalala emisomo gyaffe mugiraba twebaza ab'emitimbagano bano abasobola okubanga batutuusaako message bweziti era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuyigirize. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive atusonyiwe byonna bye tuba tumusobezza. May Allah give us peace, love and reconciliation among ourselves. May Allah adorn us knowledge. Ngate muminisa. May Allah adorn us knowledge and guide us the world. May Allah bestow upon us, bestow upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam his grace and honor, as he bestowed upon Ibrahim alayhi salam. May Allah subhanahu wa ta'ala bestow upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam his blessings, as he bestowed upon Ibrahim alayhi salam. For Allah is the praiseworthy, is the great. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive our dead. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive them. May Allah subhanahu wa ta'ala pardon them. May Allah subhanahu wa ta'ala make their receptions honorable. May Allah subhanahu wa ta'ala expand their entries. May Allah subhanahu wa ta'ala exchange their homes for the better homes, exchange their families for the better families. May Allah subhanahu wa ta'ala, by the virtue of His mercy, Allah, you are the kind, you are the merciful, you are the fountain of easiness. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect them from the torments of the grave, the torments of the hellfire. May Allah subhanahu wa ta'ala admit them in Jannah Firdaus. Walhamdulillahi Rabbil Alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.